Walagwasitira kozigwa ogamba nti kontulakiti ye egenda kuggwako ojja ofumbirwe omukyala. Nze nafuna omusajja nali nako wabalejjalejja nenfunayo ekigaayi kyange, naye gaayi ankalakata. Gaayi aliko omukira, mwana gwe gaayi aliko omukira, gwewetanamu. Bannange omusajja ankalakata, ekira ayinza okukalakata lutu nga ssatu nga takuweeza. Bannange omusajja aliko amaanyi, omusajja aliko omukira. Gamba walayi, ekiri mu bufumbo bwa Deire mukira paka ku mwoyo. Era kiki? Singa omuweeweeta ensigo, omusajja bw'omuweeweeta ensigo amala mangu, agwa mangu. Bw'olaba akutabukidde ng'okiweeweeta ensigo nga kigwa, mu ddakiika bbiri omusajja aba agudde. Abasajja tebaagala baweeweeta nsigo zibamazisa mangu. Ongambye omusajja omuweeweeta amaneke. Mwana gono gayi naawe muleke. Omusajja alina omukira muwaavu, omukira gweweeta namu guti. Owulira ng'akukoonera ddala ku kyenda. Bannaye nkoobi, siteera gaaya nkalakata. Gaaya aliko omukira, gaaya aliko embolo yeewetanamu eriko n'eddobo. Emisana lwasiibyewo ayagala abeere ng'akubeera mu magulu. Olukomawo ku mulimu bw'ati ayagala agenderewo mu buliri. Bannange siteera naye nkubuulire, nafunye paasipooti naye tamanyi. Nafunye paasipooti tamanyi naye kati njagala ondagirire ku kampuni etwala, ate nga etwala mu sipiidi kuba njagala muddukeko nga tamanyi. Mwana gw'omusajja nsina, nkalakata n'amazzi ne gakala. Ate ye n'asigala ng'akulaga nti akyayagala. Omusajja n'akusulika ate ayagala akabuzi, n'owulira ddala ng'akukondera ddala ku mutima. Ndeka nze nkooya, sigenda kufiira ku musajja. Ndagirira naawe kampuni etwala amangu, njagala kutambula mangu mangu. Naye kyusa ebyendya, vva ku nnyama odde ku binyeebwa, okyuse soda odde ku yogati, oba tolina mazzi bulungi naawe? Esitera naawe vva mu lwali, vva mu lwali Esitera. Njagala kampuni ng'entambuza mu myezi ebiri. Sitera nkooye, omukira sikulimba omusajja. Laira walayi, oba akasolo ayinanga kanene yabadde azina anko kyumi katambika anko kyumi wakalabyeko nga bali mukumuzina. Bannanga omusajja ayina akasolo keweeta bweka ti kalinga ekikolokomba. Era kituufu gulinga ogwo anko kyumi oyo omusajja gwe yabadde naye, lwakuba ate kano ko katono naye nkubuulire, gayi wange aliko omukira. Gwe akatambika anko kyumi wakeetegeeza bulungi, bannange kirika amatama lwakuba tekyasika. Neri wakyukirayo netuleera, bannange ebitundu by'ekyama ebitaliiko nzigi. Naye bebi, naye mwana gwe wetudda ku bbali, anko kyumi teyasika nfuli. Omanyi okuba ng'alina ekisolo kimulinga kyante, ekisolo kinene kyokka tekirina nfuli, naye bambi yabadde yali yakola ettama. Alabika yeetaaga nga ba anko kyumi. Ono omusajja aliko omukira waaba. Naye mwana gwe nkukoye, tuve mu bino eby'olwali naawe, njagala ondagirire kampuni etambuza amangu. Yo gwe watambulira mu kampuni ki?